N'ekirala abaana b'obuwala kano ko njagala nkakugambe bw'oweza emyaka 18 fumbirwa nedda tandika okupracticing emize gy'abafumbo. Mize ki? Ekyo nkubuulira nga mukola mingi. Emyaka 18 kudda waggulu. Okwenda. Yendako. Yes. I'm telling you the facts. Yendako. Bw'oweza emyaka 18 kudda waggulu. Kyalira ensiko. Bw'oweza emyaka 18 kudda waggulu. Funayo boyfriend. Boyfriend mufuule boyfriend ddala. Mukole boyfriend ne girlfriend bye bakola. Abakasengejja juice aitambo yisi. Gwolabye kakasengejja nga kanywa ku juice gwe kasengeza. Kati muli kasengejja. Gwe musajja gw'alina omukazi alina omwana ow'obuwala. Oli kasengejja ate tokkirizibwa kunywa ku juice gw'osengeze. Akasengejja kasigaza bisejja. Gumira ebisejja ebigambo nga by'amaanyi nnyo leka kwesiba ku baana b'abandi n'otandika okwagala okubeera nannyinimu. Otwanirizaako nnyo gwe atulaba atukutegeeza nti eno ye MP5 Media. Subscribinga, sharinga, likinga, commentinga osobola okuba nga ate bunanga okituusa ku munno ate ne munne omugambe nti nabaako emaze okubeera nga batuusa olunaku olwaleero ate buli kimu kisobola okubeera nga kitambulira ddala obulungi ennyo. Nkwisawo nnyo ku mirimu egy'enjawulo gyokozeeko olunaku olwaleero munange wene muli Antonde kubadde gaba nkumbi. Simanyi oba ofunye enkumbi. Nemweroseeyo nabirabye bitambula yo neyo mu byalo. Bagabye enkumbi naye nze saafunye wadde akasimu. We are protecting the gains. Gains ezimu ku ebyo. Kakati enkumbi zaagabiddwa fologejja ne Jambia. Ekyebuuzibwa waliwo kabamu nga bafunye enkumbi nga tebalina wakuziteeka wakulimisa oba wakulima. Tegeeza kati kiba kiddako kiba kyakugitunda. Naliko ku mukolo eyo ekiruhuula. Nze M7 Java. Ewuwe. Kakati omukubogezi ku mikolo omanyi bo bakola emikolo nga giri urban nnyo. Kakati ng'asituka naga ati muwala wange manyi sigenda kubanga bali bannaffe mumwebufe baketabi. Mbubo ffe otukola omukolo. Omuwala tumusibirira mbazzi na Jambia. Mbukulwaki yante agenda kukola abagenda kukola faamu agenda mama kituufu Mbazzi ne Jambia omega de bo nkonge okutema biti bikikola bo bagaba nte mifaliso bitanda mbuwebake bwokuwonyo kumata bomaludde muwebake. Anaye so munange embeera bwetyo bwetambula. Tubabuuzaako nnyo mwenna tubuuzaako abali emitala w'amayanja abali Saudi Arabia abali Qatar abali Dubai mwenda gye muli bategeeza nti nno mwe basinga naye oba omusama wange oli mu ggwanga ki ninayo omusama naye simanyi oba oliwo oba oli Qatar oba oli Kuwait oba oli Saudi Arabia naye nga gyali akasente bwewaawo ndowooza obiraba naawe akanyiriro kajja akasente keeko nebuuza akasente mwana aliwo tuli mu mbeera ya lockdown aliwo omwana w'abandi lockdown nange simanyi oba lockdown enaggwa naye kyo n'abalala baba neffe ndabanga nabayinza okugyongezayo mpaka omwaka ogujja kirabika kwekyogerako gundi tufa bwenda bakubanga okubanga eddagala lya covid tinaakola ki linaakuzuulwa epya. Kale nze Professor Masada olunaku lwaleero nyina MC Eric Pro omusamaavu agenda kubabuuzaako ate mu ngeri y'emu atubuulire kuba yatugamba nti mwogezi wa ku mikolo n'ebiringa ebyo. Tulina ensonga nyingi nnyo zigenda okuba nga tubona ku lunaku olwaleero so maaso ku lutimbe. Weewaawo agwe wena atulaba kubuuzizzaako weewale kubanga gy'oli gyebali gyonna gy'otuusaako engalo manyi ffe tutwala ekiwuubaalo ffe tukutwaliriza ne tukuggyamu stress ne tukubeesabeesa mu kiyumba era abatulaba nga muli mu kiyumba kyokola kyakabi nnyo yeffe abakuggyako stress y'omuwarabu omuwarabu ayinza okuba akutabukidde akunyookedde omanyi tebamanyi luzungu ate tebamanyi lulimi lwaffe olunnansi akati agenda n'atabuka mu lulwe n'ayiwawo laga biki nakasuka kaukano gaba mbutuufu kinyose naddala ebyo ebikadde bibeera eka nga tebikola manyi abaana biyumba eyo babeera balabirira abakyala abakadde kadde abakulukulu oba ne bana abakyala abo bakawasa oli agenda n'awasa oyo Muwarabu n'ayitayo ko Munnayuganda alabirire omukyala we
omukazi takola ino obudde bungi ewaka afuuse ekizibu banaye tuli wamu nammwe ffe tubatwalako mpola mpola okubanga tubatwaliriza ate ekiyumba kibe nga tekikunyiga nnyo. So nkubuuzaako my name is Eric Pulo. Nkola emikolo egy'enjawulo ndi wansi w'ekibiina ky'abakuteesa ceremonial service. Tukola okwanjula kiyita tukola okuhinjira ne tukola okukyala ne tukola okuwasa. Yes. Ndowooza okufumbiza kwe kukola ki okuwasa kufumbiza kwanjula kukyala byonna tubikola. So gwe alina omukolo n'ennyimbe bannange kiyinza okuba kyakakugwako tomanya agenda kuteekateeka lumbe lwewammwe tusobola okujja ne tukola ki ne tukuyambako. So enamba y'essimu kikulu nnyo gikubeko eri 0757 0757 39 1505 0757 39 1505 bagise MP5 Media ate nga nze MC Eric Pulo tuba tutuuse okugusa ensonga bingi bitugenda okwogerako bingi byogenda okuvaano ng'oyize nakugamba nze buli wonda bafuna akapeni n'akapapula bingi byogenda okuba ng'ogattako ebyo by'omanyi simanyi nnyo naye oba oli awo nnyinza okwogera ekintu ng'okimanyi oba ng'obali tokimanyi bulungi. So yenze Eric agenda okuba nga atakutwala mpola mpola. Tusooke ne gundi kasitole kali ke waŋŋambyeko nga tugira wano eno nga tutandika. Leka mbabuuliddeyo basajja mmwe. Naye omanyi munnange ensi nzibu. Sooka omale babuulira abasajja naye ensi nzibu. Njagala kugamba gwe musajja gwanda. Omusajja yenna bw'oba omanyi olina omukyala nga yajja n'omwana omwana ow'obuwala gwe musajja gwandaba njagala otegeere nti oli kasengejja. Akasengejja tekasobola kunywa ku juice gwe kasengezze. Teri kasengejja kanywa ku juice gwe kasengezze. Ekyo kimanye. Yes. Just bw'osengejja juice ayita mbuyisi. Bw'olabyeko akasengejja nga kanywa ku juice gwe kasengezze. Kati muli kasengejja. Gwe musajja gwe alina omukazi alina omwana ow'obuwala. Oli kasengejja ate tokkirizibwa kunywa ku juice gw'osengezze. Akasengejja kasigaza bisejja. Gumira ebisejja. Ebigambo nga by'amaanyi nnyo. Leka kwesiba ku baana b'abandi n'otandika okwagala okubeera nannyinimu. Otandika okwagala obakozesa ebintu ebitalina makulu. Oli kasengejja kkiriza obeere n'ebisejja. Leka juice anywebwe abo bannannyini bibala. Obusungu nga bubyadde kumumba. Kibuzibu ki? Nga nawo nigambye nti nze ndi mwogezi wa ku mikolo. Bintu bingi byembanda bye ate ne bingi ebintuukirwako. Oba oli awo ffe batulaba nga eddoboozi kubanga gwe mulimu gwe tukola. Naawe oli munnamawulire naawe mu community mw'otambulira oba mu kitundu mw'obeera bakulaba ng'eddoboozi. Bakusuubira okuba nga bwe baba bakutuusizzaako ensonga zaabwe ogenda kubonga okola otya okuziggusa obulungi. Kati waliwo ensonga ezazze nga mu butuufu basajja tulina kutegeera tulina kwebeereramu basajjamu enkiddamu. Omusajja yenna alina omukazi yajja n'omwana ow'obuwala oli kasengejja. Omusajja nga yawasa omukazi najja n'omwana ow'obuwala omusajja nga si yamuzaala oli kasengejja. Ekyo tokiddemu. Ate akasengejja kanywa bisejja tekanywa ku juice gwe kasengezze. Ekyo kikwate okiteeke mu mutwe gwo okitegeere nti nze ndi kasengejja niwaba wa bulenzi. Lwaki? Kubanga bano abaana bajja ne bamaama baabwe njagala okitegeera nakati kankikutegeeza oyo mwana taba wuwo. Kiba kisa kya Katonda singa abakola by'oyagala. Naye waba takoze by'oyagala leka kuteekawo enforcement, leka kuteekawo embeera oyagala kwegambe eraga nti oyo omwana alina kola by'oyagala. Nedda. Story gye ngenda banyumiza yabaddewo era abagirabye bagirabye abagimanyi mugimanyi kyekiri kye natandise nkugamba nti nyinza okuba nga kyengenda okwogerako okimanyi oba nga tokimanyi. Yes. Omukyala yafumbirwa ne bawala baaba babiri bwana buto. Afumbiddwa nabo bwe yamaze okufumbirwa mu mbeera y'okukuza abaana abazadde muba babiri. Omuzadde omusajja n'omukazi. Naye era tuddayo ku kali nti bw'oba olabirira omwana ogwe ataava mu ntumbu ezo eyajja n'omukyalawo bambi kikole for the God's sake. Yes. Don't expect anything okuva mu muwala oyo. Don't expect much
Nogandi kanchikole leka kulowooza ogambe nti nze bannange nze yamusomesa no twabadde ku mukolo namunswa alya ku nswaze ekyo namunswa alya ku nswaze ekyo olugero lw'Abaganda kitegeeza nti singa mba nzadde omwana okuva mu ntumbwe zange nangulira emmotoka mba ndidde ku mwana wange ekyo kyekitegeeza wabadde kitegeeza nti ozaala omwana mu ntumbwe zo atoddemu omutunuze mu kaboozi k'ekikulu ku mukolo gye mwabadde kati omukolo guyinda gugenda mu maaso essaawa ya abako batuuse bayingira abakuteesa Solomoni twakoze omukolo gwadde musava nnyo naye bino bye bibeeramu amawano tukiyite amawano ku mikolo oba amawano mu mbaga nga omusajja nyinimu ali ne maama babawadde emmeeza yaabwe nga waliwo emmeeza ya taata azaala abaana bano ab'obuwala abazaalira ddala nga naye azze naye atudde ku ki ate kati lwaki yazze ate nga teyasobola bakuza nedda omuggo gubeera gwa nannyini si gwa bwannatema si bwannalonda omuggo gubeera gwa bwannatema si bwannalonda kati gwe bw'obanga nze nakuzaalamu abaana oli mukyala n'okwata ekkubo n'ogenda mba sikulinaako obuyinza nga gwe omukyala naye guli omusaayi gwange mba nguyinako obuyinza era mu buwangwa n'ennono singa mba nnyiize basobola okuyisibwa obubi bo ng'abaana anti bw'osigala ng'abaana bonzaddemu bw'obalabirira botisoke naye bwe mba nga nvudde ewuwo n'ondeka ne ntoba ne bakula embaga essaawa etuusa embaga bagenda ate naawe ojja tambuuzeemu kati baali bakuwereseeko embuzi obe nti nnyo bulungi nnyo kati wenkuwereka ente yange ate sigigulira munnyo okitegedde bwenkuwereka ente yange sigigulira biwatta bwemba nkuweresa embuzi yange sivunaanyizibwa waweegenda kusula biki byegenda kulya n'ennimiro z'abantu ze byebeeyonoonye sibivunaanyizibwako wadde wabula ate era bano abalunzi b'embizzi bo bakimanyi embizzi oluzaala bettaba ekyana ekimu asooka abawannume owulira ennuma kwanza nze mbimanyi kakati ekyokubiri kyannannyini mbizzi bweba ezadde bibiri kakati gwalunda Katonda n'akuyamba bweba tezadde bisatu ekitegeeza gwobeera nga okobyawo kyokka nga gwogirabira mu buli kimu kati n'ekino omukazi yenna gwatulaba manyi bino bikambwemu mugenda kutandika kusikololinga nga mudduka buddusi naye omukazi yenna nga wafumbirwa n'abaana abo abaana kitwale nti wabawereka oyo omusajja ajja kuvunaanyizibwa ku school fees uniform buli kimu kyakulya kyakunywa wakusula wabula akadde bwe katuuka nti omwana agenda kuleeta mwana munne ate awo kikyukamu tugenda kudda ku taata obulombolombo butugamba nti abazadde baba babiri abazaala omwana tebabangako basatu babiri bokka era n'ekino njagala okitegeere bwe musajja gwe ayina abaana b'okuza oba olina omukyala ayina abaana nti omwana azaalibwa abantu bameka babiri era ye taata omulala abeera maama kati tudde ku mukolo ekituufu omukolo tukola taata emmeeza ye weeri ey'abataata endala nayo weeri tutambuza kakati babuuza maama ogenda kutuula ku mmeeza ki taata atudde eno waddala maama atudde eno jjukire omukazi omukyala mufa aboogezi twateekawo obulombolombo bwaffe manyi ffenna ffe aboogezi tulina obulombolombo n'ennono bwe tugoberera tuba tugogerera emikolo nti omukyala omwana ow'obuwala bw'aba ava ewaabwe akolayo ko ku kijjulo agabula ekijjulo ekisembayo ng'agenda wa mwami we mu kijjulo ekyo asooka kuliisa mwennyina omulungi omuko wamala n'atwalira maama wamala n'atwalira taata kaakati waabadde embaga awo in fact before nga tetunnatuuka eyo okuwemuka okulala kwabadde wano omugole omuwala bali mu kuteekateeka buli omu yeebuuza omugole abuliramu awo maama tumubuuza nga bwomanyi ffe aboogezi tuba twagala twogere muko n'omugole atubuulire biki
agenda kukyusa mirundi emeka Gomez meka biri bitya ng'akola atya atubula okunoonya nga yeegalidde mu kisenge ne taata ono omukoza nsonga ki nga beggalidde mu kisenge tutaddewo embeera tukonkonye bagize mulindeko tujja tubuuziza ku maama wakikinkolagana ki kalombolombo kyako nga tetukamanyi nti munnanga ate kati simanyi biki ebyo byonna bikola ki bitambula kuwemuka omwana yeggalira ate n'ekitaawe mu nju ebyo biki tubirabye saawa ziwera nga 18 zadde nga 8 ku 7 abako batuuse omugole lwe yavuddeyo okujja mu kidaala okujja mu kisenge batandika omuweweeta bamutuuza mu kisenge bamukolako bali mukola make-up aba make-up bakoze eki abenjala bakoze eki dakiika 2 shwi naddayo ne taata yazize emmeeza taata wazira emmeeza ag'omunkubu gatandika okujja balife kuba banoonyereza taata eyakuza yazize emmeeza wabula oli eyazaala ye waali mu kidaala atudde alinze muwala wajje amuweyo mu kitiibwa munnange ag'omunkubu gajja nga gatugamba nti taata eyakuza yadde yagaanye omukolo okubeera ewuwe nga tayagalako omusajja oli taata yazaala okujja mu kidaala wano nga tamwagalawo kale mu mbeera y'akasente taata oli yazaala kadde tadde bulungi talina waasobola kuteeka bagenyi kati ne bakkaanya ne muwala we ne maama we ne bagamba tukolere eno ojje buzi kati ag'omunkubu gatandika okujja nga bw'omanyi batandika okwesuna maama gundi aluleese nga lwekubawo ate era ne taata eyakuza yabadde abikola ne muwala we ng'amawano gaggwa taata eyakuza yabadde abikola ne muwala we ebiki okutottola nga ng'ebintu babiga obuganda bwafa dda ng'obuganda bwakola ki bwafa dda so tuduuka ku mbeera eyo taata eyakuza azize ekidaala ekyo tekyali badde ensonga kubanga bano ababiri badde basobola okutwala omukolo kaakati essaawa y'okufulumya omugole etuuka omugole avaayo in fact senga ye yasoose avuddeyo alonze omuko bamulonze bamugye bamutadde mu maaso omuwala ajja bifaananyi photoshoot biggwa essaawa bako bali mu kusiibula bage omukyala agenze kuwerekerako bbaawe bakomewo omukolo guyinde kubanga ogwewaka gubeera gwa mwana wa buwala kusanyukako n'abantu be abasiibule olwagenze ku motoka n'akomawo teyakyusizza nga addamu abula omugole speech eyali badde ya taata agenda okukwata kazindala yebaza abantu biki nange mwebale kumbererawo biki ne muwala wange ebigambo byayinza omusibirira nga taliiwo ogenda okutuuka mu kisenge nga bali mu kikolwa ne taata yakuza lubona awo wenyine kumbaga wadde okuswala banange ate abo nga kyagenze byo ekidaala ne kikankana byasoose kubeera bya munda maama n'asukka obusungu atandise okulippa omugole emiggo nabadde mwogezi wa waka nalabye biri bityo nogamba oti wano nedda kanzijeko MP5 kaakati kino kyentandise nkugamba kati nnyo taata ono mukulaba omuntu ego gubadde mulamu bulungi ag'omukulu gagamba olwedde badde bakazi babiri maama kwemagaza kwefuula mbu anyiize nnyo kimususseeko nino yadde akimanyi muwala we yafuuka mujja we era natuse niŋŋamba okubanga okuswala kwadde waka lwaki baayagadde ate naffe ab'ebbali tumanye kubanga otokola mukolo bw'otegedde byasoba tebaalikoze mikolo kyogamba maama abadde kyakimanyi oli mujja we wabula ndowooza kyayitiridde ku mukolo kale nze mbadde nsaba abazadde olina mukyalawo omwagala era laavu ye yabagatta gwe n'omukyalo oyo alina abaana simanyi oba balenzi oba basajja simanyi oba balenzi oba bawala naye bw'oba okola manya kino wammanga abo abaana tobasuubiramu kintu kyonna beera taata omutuufu labirira amaka go ng'olabirira mukyalawo n'abaana bo wabula nga bwe ntandise kugamba nti tiwali kasengejja kanywa ku juice gwe kasengeze
ekyo tekiriyo. Akasengejja kasigaza bisejja. Oyo omwana gw'okuzizza asobola okufuukira ekizibu n'ayonoona n'amakaago by'ebisejja. Wabula obanga ebisejja bigenda sigala, manya nti bigenda kusigala kasengejja obyetegekedde otya. Obutayuza kasengejja ako. Okuyuza akasengejja kwe kusajjula amakaago ne gasatuluka, kwe kwonoona obulamu bwo, kwe kulya ebintu bye ne biggwawo. Kuba Katonda ye taata yagadde anywe ku juice gwasengezze okufundikiranga mawano kuswala. Kati embaga storage yagenze maaso. Embaga bana badde bamaze ogenda. Kati kyasigadde waka na banju n'abataka. Nyire kyemmanyi era mwabo abasigaddewo obusimu busobola okutuuka ku mukubu. Akadde kona omanyi nti n'ogamba nti kino ne kino kyabaddewo. So bazadde bannange, nange ndi muzadde, yadde musobola okundabanga omuto n'ogaaka akavubuka kati katuwabulanga kaani nedda. Bino ebintu tulowoozenga nnyo nga tetunakola kintu kyonna. Manya nti oyo muvubuka gw'okuza asobola okutuuka n'abanga tagenda kuyamba ate n'agaggawala nnyo n'asinga ne ku baana b'ozaala. Wabula saba Mukama Katonda nti wanaaba atuuse at least akuddizangawo. Ne tosuubira nti ayina kuwa si kyateeka. Kubanga omwana si gwo omusayi si gugwo, omuggo gubeera gwa Natema si Nalonda. Omuntu bw'akuwereka ente ye kkiriza nti ente ye obudde bujja kutuuka eddeyo gye yava. Katonda bw'akusaasira ng'ekuzaalidde n'ekulekera, okuzaala kw'omulenzi kwe kukukolera. Okuzaala kw'omulenzi kwe kusigala ng'akuwa ekitiibwa nti oli taata. Okuzaala kw'omuwala kwe kuzimbira maama we okufuna akasente. Kwe kuleeta abakwewuwo gwe musajja gwe atamuzaala naye nga n'akuwa ekitiibwa kye nga taata. Kwe kufuna akasente n'akuzimba. Oba oli awo n'akuddizaayo n'ofunamu. N'ogadde omwana sinza amuzaala niwe namusomesa n'atuuka ku university n'afuna omulimu. Kati andabirirako banne. Naye bw'oba osuubira nti munnawe ogenda kufuna byandola. Ande kati awo nno okimanyi nti nno va ku bano nti bo ono just yagezaako n'amuweerera biki okitegeera n'amulabirira ewaka n'agula bino paka waakulidde. Naye eriyo oli nga akwana bukwanyi muwala nga omuwala okitegeera omuwala kati nga ggwe n'okwana omuki omuwala n'omukwanira ewaabwe nga gy'ali ate after omuwala oyo n'okwana ne nnyina. Kiki abavubuka babikoze bangi ng'akwana omuwala akyali waabwe, bw'amala okwana omuwala n'akwana nani n'akwana maama we. Ate nga maama we yasendasenda nkimanyi nakirabako naye ndowooza kiba kivudde ku maama. Omanyi waliwo abazadde naddala mu bitundu bya Gweta Masaka wano mu Buganda bali soul coming. Okitegedde eyo soul coming in fact ngenda kuwa emboozi ate nayo nagikolako na gwali mukolo. Bannange tulabidde ebinene mu mikolo kati kanjikuwe onsiikodde. Naye nga kiva okubeera soul coming nti osanze muwalawo n'omuvubuka n'otafaayo n'obawa ekitiibwa bane muko tukulamusizza bannaerere omuleeta ddi ewaka. Kati mu mbeera eyo omuvubuka obwe muwadde confidence agenda kutandika kujja oluusi omuwala wamuwa ekisenge asule n'omuwolenzi totegedde. Kati mu mbeera eyo nti omukazi wabeera ewaka yeeta nyazaalawo oba gwe maama w'omuwala tojja kumanya nti oba omulenzi yagenze oba yasuze oba yazze oba teyazze. Bano abaana b'obuwala beebaka. Kati omuwala gwe yazze okukyalira babazibe bakoze akooye nnyo yeebase. Omulenzi ffe tulinayo ako akadde oluusi tubana ku masimu gaffe saawa 9:08. Kati maama naye alinayo ako akadde okusuula eriiso lye ku baana be. Agenda kujja yeetadde oluusi asange nga naawe otunula oba nga naawe oli mu ddiiro. Kituufu. Atandike akunyumiikirizise. Kati mu mbeera eyo oluusi abavubuka abataakozebwa we batandikira okusuulira obugambo n'akemebwa ate n'omukyala engeri oluusi ogenda okusanga ng'omwami tabeerawo oba omwami yafa oba omwami akola safaari n'abakyala ng'omuntu obutonde bubanja
ate ekyo kituli mu nature nga ffe abasajja nti omuvubuka emyaka 15 asobola okulimbalimba omuwala w'emyaka 25 kubanga ekyo kituli mu ffe n'asatu kakati awo wekijjira naye okwewala ekyo dira space oba distance yes bw'oba omulabye nga toyagadde mukyomera nga toyagadde mutyoboola mutuuze omugambe sikyagala kusangana mubuuka gundi negundi mu makubo bw'aba ayagala ajja akyale agende nga ssaawa 12 addeyo bwemba mubagala kusisinkana nga mmwe baana na baana mufune we mulaga mutuule gadeni ziri wano ebifo ebisanyukirwamu weebiri mugende mufune kacaayi munyumye mumale muveeyo ddeeka adde ewaabwe kati oba otaddewo bridge oba olutindo olwawula omuzadde ekitiibwa kye ng'akisigaziza ng'omuzadde ate naawe omuwala n'osigaza ekitiibwa kyo nti ndi muwala atasangasangibwa na bulenzi mu kkulu so ekyo kya mirundi emeka 2 naye bw'obeera so welcoming kisukka ekirala nga tukyaliko eyo point bamaama ne basenga mususse nnyo okwagala okuyigiriza abaana ab'obuwala enneeyisa y'abakyala oba obulombolombo bw'abakyala oba okwagala okukyaliza abawala bayita okukyala ensiko kati mwagala nnyo okuyigiriza abaana bammwe ab'obuwala ebintu ebyo bye mwali bayigiriza nga mukyalidde ensiko temukyagenda mu bisaakaate abaana ab'obuwala mugenda kukola nnyo ensobi temukyagenda mu bisaakaate temumanyi mu bisaakaate bakolayo ki kati kireetedde basenga bammwe okubabbako abasajja ne babamaama bammwe okubabbako abasajja kubanga mmwe abaana ab'obuwala obudde mubuwadde nnyo tiktok mubuwadde amasimu gammwe ago amasimu gakwonoona bwonoonyi gakulaga kiri olwedde medi esimu ekuwa olwedde kifumbe kifumbiddwa kati bw'olaba nti ono akikoze bw'ati ne kikusindika okikole naye nga tonnatuukiriza bulombolombo bw'olina kukola ekyo kyova olaba basenga bammwe babamaama bammwe abato bababbyeko nnyo abasajja baba bafuna omukisa ne bakyalira ensiko ne bagenda mu bisaakaate ne bakula ne basenga baabwe so abawala muyige okukyalira ensiko abawala muyige okugenda mu bisaakaate abawala mugenda kufumbirwako bagenda babbako nnyo abasajja olw'ensonga temukyalira nsiko temugenda mu bisaakaate sitole eri nti senga omukolo gwakolebwa era nagwo nga gwakuyingira kakati omusajja we yajja okunona mukyala we nga bw'omanyi obulombolombo n'ennono senga yeetala ku mwana we ow'obuwala okulaba nti atuukiridde ekyo kiri mu buwangwa bwonna ne mwankola gye kiri simanyi sikolangako mukolo embaale mubagisu simanyi naye ne mubasoga gye kiri yonna gyekiri efooti gye kiri mu batoolo bundi bujjo mubanyolo nagyo gye kiri senga abeera nnyo close mu mbeera eyo kakati kino kyali mu Greater Masaka sigenda kwogera in fact district kanjogere ngali ye Kalungu gye twakola omukolo kakati mu mbeera senga ng'ayagala okuteekateeka muwala we abeere bulungi abeere ng'ali kaalaala kati yakola oba oli awo n'asukka ng'alaba muwala we enkula gye yakulamu nga mutuufu tannatuukirira oba abadde tatuuse naye ye afumbirwa kati agenda mukolo kati abako omukolo agenda bino byenjogerako byaddako nti whereby omuko yali tamanyi muwala face oli yasenda n'ayogereza n'akkiriza n'ono n'agamba omuvubuka wange atuuse bajje bafumbiriganwe kati we bajja ofumbiriganwa ng'omuko awasa tamanyi muwala bw'afaanana era yamulabako olwo mu kidaala era amulaba amusiimakkiriziganya kyekyo kati we baagenda waliwo ke tuyita senga n'agenda ne muwala we ne mukoowe oluusi wabeerawo awo ne kojja w'omulenzi bagenda okulaba ng'abaana bano first time yaabwe bamiitinga bulungi kikolebwa ku mukolo wennyini awo kaakati omuko yagamba omukyala gwe yasula naye kwolwo
sigwali newaka nga kugamba nga bamukyusiriza omukyala gwe yasula naye jukira bino ebintu byenjogera Kalungu wabamanyi mumanyiyo amasanyalaze gakagendayo budde bwali bwa ttaala zaffe kati ye agamba nti omukyala gwe yasula naye kuulu si gwe yatwala eka kyava kuki okusinziira anti nkugambye senga ayimirira n'emuwala we kojja n'ayimirira ne mutabani we ne bagenda mu kisenge senga n'adda wali oba oluusi n'ateekateeka muwala we n'ekisenge okitegere bulungi kaakati n'ekojja naye n'ateekateeka mutabani we omupiira ne gugenda mu maaso enkola kati bagenda baginafuya olw'ensonga nti waliwo okuyingira n'okwanjula kati abasinga bo obakola okuyingira nga bakomaawo batwala butwazi tebikyalimu mbu ate tulabe obulombolombo oba obudde era abajjukira waddanga n'essuuka nga wayise ennaku 3 essuuka embuzi n'ekita ky'omwenge essuuka we wasangangamu ekituli ng'omanya muwala we teyadde virgin singa osanga ng'essuuka ya white bulungi nnyo omanya muwala we yadde virgin naye kati olowooza essuuka bakyazikomyawo kimanyi zonna zijja nga ziwummuse singa bakyazessuuka zaalirese zazize nga ziwummuse buwummuse byali badde bituli bingi so mu mbeera eyo nti omukoye alabika omuwala yali tasobola senga n'amubeererawo osegedde kaakati ate ekiro ekyo kiggwa wadde eka okusinziira oli enkyanga y'omupiira gyadde agukyanga agenda okukwatako ono nga birala n'agamba nedda njagala mukyala wange olaba kati olaba omukobwa addamu okunagamba senga aliwa gwe njagala olwo si gwe njagala kati senga lwamukubira essimu ojjukira obusimu bwonna butuukira wa senga nga temunalugenda mu bakulu bakubira senga nti amazima gali nti abantu bo baabo abuuza kati COVID-19 kati ng'abuuza senga mbutuufu ono gwe wampa simutegeera senga mbutuufu singa kyali kisoboka wali padduuli gwe nali naye oli yali abimanyi yali abitegeera naye ono njigiriza muyigirize senga n'agamba tufudde ekitiibwa kati ye najjukira namugamba mwami waffe jangu nkulaga omuntu oyo ate byakwa ng'abeera era omuvubuka oliwo era olw'omukaaga ng'agenda wasenga atwale ettu lya sukaali n'omugaati akyala kati ndowooza amumanyiiza ebyawa nga senga afuna ettu lyamugema nga n'owaka omugole afuna ettu lyamugema kati kyekiri kyendazise mbagamba nti baanamu ab'obuwala mukyalire ensiko bwe mumala okukyalira ensiko mugendeko mu bisaakaate bw'oba omanyi ogenda kufumbirwa waayo oba emyezi 2 before the party nga tonnafumbirwa tebannakutwala emyezi 2 weemanyiza okukyalira ku sengaawo akuwa ebikusike akutwaleko mu nsiko okitegeere munoonye kunku mutyabe kunku aliwo sebo ne gye nawulira edda nti basezaala kati nga ggwe n'owasa omugole nga taata we yasooka cekinga n'asooka n'alaba kiki kati ekyo kigenze kinafuwa naye mu buwangwa bwaffe obwankole ekyo gyekiri mu buwangwa bwaffe obwa toolo gyekiri n'alaba kituufu mu buwangwa bwaffe obwa bunyolo gyekiri kituufu naye tekiri nnyo mu Buganda tekiriimu wabula ankole toolo ne bunyolo eyo gyekiri kyaliyo simanyi obaana kati bakyakipulakitisinga naye ekyo bakolanga akalombolombo ako nako kankakuyigiriza akalombolombo ako bakakolanga olw'ensonga nti omukyala afumbiddwa mu maka gange ng'oli muganda wange abawuwo mu mbeera eyo bakakozesanga oba abajjajjaffe bakakolanga olw'embeera nti wabawo abakazi abagaana abaana omwana wa gundi tayinza kusoma n'amalako naye ng'ate mukazi afumbiddwa mu famire kakati awe kajjirayo kali nti omwana wuwo okukakasa wuwo nze nsobola okuzaala mu mukazi wo naawe osobola okuzaala mu wange naye muzeeyi asobola okuzaala mu ggwe mu mbeera bwe egamba bonna nga baana banjwe olwo Yesu woono yamuwasa naye ng'abaana banjwe eyo otegedde era babanga n'emiggo gyabwe
nga emigo giba mingi ne wabamu omuggo gw'omanya nti guno gwa Masanda guno gwa Eric guno gwa Muzeeyi guno gwa mukulu wange gundi era bwe wajjanga tugeze wano lugakwesera okwesera kato tutente zibadde zinywa zirya ziddaka budde bwa kawungizi nga buno kati waliwo akalombolombo kafe nti ente oziteekanga eri ku kolansi ne ziryanga zijjaka ako kekalaga nti mwetereze omukulu ajja kati gwe n'osembayo oba n'ozikulembera okitegeera bw'osembayo oba ogamba abali ewaka nzija okitegeera wabula ente bw'ozikulembera okitegeera bw'ozikulembera oba oyagala ojje okole emirimu zigenda okutuuka ng'omaliriza kuba nazo ente ziba zeetaaga obudde bwazo singa ziba zituuse ewaka okuziwa kisula okujja ennyana mu nte bwe bityo kati abamu tebamanyi lwaki ente zikulembera oba zirya ziddeeka mu budde bw'ekawungeezi in fact zituuka ne zikimanyiira neeko ekalombolombo ako so ekyo baakikolanga mu mbeera in fact nze nkyagala kikomewo njagala kidde kalungi abaana kyova olaba bannaffe abahima abalaalo bakyatukulembedde nnyo mu ekyo era kizze nnyo mu mbeera y'okugamba nti banayi abalaalo beeyagaliza bw'aba mu ofiisi ayagala mulaalo munne akimanyi kubanga muganda we ddala ayinza okubanga taata we yagendayo okisegedde ate bba abaganda ayaya wali omuganda tayagalawo omuganda mulala kubanga ye amanyi ye ne maama we aba babiri ne taata era akula omwana omuzadde amugamba mwana wange ffe tuli bamamba mwana wange ffe tuli bangabi nze gundi akalombolombo osimanyi omubala okitegeera kato ebyo byonna bukyayi kubanga tali wangabi yesi muntu abeera muntu naye nga si wa wano muntu kakati omulala ow'engabi osimanyi affe ab'enda ya Nakalaama ekyo ekintu kibi kubanga waliwo omwana omulala nga tazaalibwa maama wo naye nga wa kika kyo naye kati olw'okuba mwagala banda ya Nakalaama era okitegeera togamba gwe ekintu okiwagira kikomewo ekintu kirina kubuzi kubanga embeera nga bw'ogiraba ensi kwetambulira omwana wa muganda wange njagala mukuze nga wange nange akuze owange nga wuwe okukijjawo tulina okuba nga tuliira wamu nga tunywera wamu gwakikola kuba bonna nange bakinkole kubanga nga bwe kiri nti tuba baluganda kyova olaba sometimes kizibu nnyo okusanga omulala alwadde siriimu kizibu they do medical check up every month okitegeera ate batambulira mu ssaako kati lwaki ogenda ku street ogule ng'ewaka waliwo balamu bo bana mwabo mujja kati balamu bo bana mukamukulu wo waali mukulu wo taliiwo ng'omugamba ate ogule omugamba storage ogenda ogule ogenda onaawuza ebirwadde ebiri ekyazanga ng'eryantonde mu lujja lwo waliwo abakazi bana okiwagidde ekyo kituli mu musa in fact sinagamba balaalo bokka naye n'abanyankole ab'edda balinga babikola mu mbeera y'okwagala okulaga oluganda nti luli lumu era ewaffe mu bunyankole oba mwankole nze ndi munyankole yadde saakulirayo ndi mu Buganda ndi muganda ddala ndi muganda gere so sezaala kati nga mu Buganda omuko yagaba omukyala si bwe kiri mwankole sezaala yagaba omukyala ate tamuwa mukowe amuwa mukulu munne osegedde sezaala yagaba eno mwankole sezaala yakwata muwala we era bafuluma n'amuwa mukulu munne tamuwa mwana ambaki ekyo lwaki nagamba bampadde kamale mugezesa ndabe kyekyo naye ekyo si kyekyo awo akalombolombo kali nti nkuwadde omwana wange mulabirire ng'omwana ge makulu g'okuba nti sezaala yagabwa ki okay kakati ate ebirala nabyo bijjamu nga mu mbeera y'okulabirira omwana olabe yakyala bulungi owassenga naye nga baganda baffe abatulaba mu subscribing ekisinga obukulu likinga ate buli kimu osharinga no commentinga n'ekirala abaana ab'obuwala
Kano ko njagala nkakugambe bwoweze emyaka 18 fumbirwa nedda tandika okupracticing emize gy'abafumbo. Mizeeki ekyo nkubuulira nga mukola mingi. Emyaka 18 kudda waggulu okwenda yendako. Yes, I'm telling you the facts. Yendako bwoweze emyaka 18 kudda waggulu kyalira ensiko. Bwoweze emyaka 18 kudda waggulu funayo boyfriend mufuule boyfriend ddala mukole boyfriend ne girlfriend bebakola abakati bakyabigoloza ddala byogala ddala sebo bikyalabika mubikole wiiki emu nga beetadde ng'ofuna omulala practicing ekintu ekyo kubanga kigenda kukufuukira kizibu. Musajjawo gw'olonze mu bangi gw'osiimye akukyawe lwanneeyisa nti gwe munnange totuukiridde kuba mukyala naye ng'ekireese obutatuukira kuba mukyala nti ebintu oyiga biyige. Guno omulembe abavubuka tewali gw'ogenda kuyigirako. Tewakyali muvubuka gw'ogenda kuyigirako. Bonna baagala kusanga kiwedde. Yiga ku lulwo kola practice emala omuvubuka ogenda omutuukako nga bw'aleeta 5 naawe oleeta 5 mukole 10. Tewakyali muntu nze nkubuulira tewali musajja agenda kubeera musajja wa ate abeere taata wa ate abeere ssengaawo. Making sure nti ebintu ebyo bikola obiyige ate bw'ofuna omusajja n'ogaa nti kati nfumbiddwawo n'ogwenda z'abazadde obiveeko obeere n'oyo mpaka kale